GTV for Unity and Development. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على مصطفى أمين حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. كسيرا كافيت بكا okubeerawo kwa Allah omuntu okutegeera okubeerawo kwa Allah kya bbeeyi nnyo eri omuntu oyo aba akitegedde. Era okubeerawo kwe kuyina ebikuleeta, kubanga tukimanyi era twebuuza manu huwa al khaliq, omutonzi yaliwa era ali luddawa omutonzi. Ebyo byonna tugenda tubyebuuza era agamba nti huwa allazi khalakakum, yeyabatonda, wasawarakum, n'abakolaki, n'abenkanyankanya. Kitegeeza nti ye yateekateeka ismuhu, erinnya lye ye Allah, ismul jalal, terivunulwa. Naye okubeerawo kwe kutankana mu bantu bangi era waliwo abamu ababuuza hayhata walima tu adun, nga bo beebuuza ku mubaka Muhammad sallama nti biki byakutukowoleramu, ng'era Abu Jahal mubaka Muhammad sallama beyabakowoola n'abakowoola ne bajja ku Safa n'abagamba nti qulu la ilaha illallah tuflihun, mugambe nti Allah ali omu, tewali asinzibwa okujjako ye, mujja kuba mumaze, mujja kuba mufunye okubeera nti mufune eddembe n'okubeera nti mufunye okulokoka. Era naye Abu Jahl neyeebuuza ng'abuuliza abantu bonna ti hal haadha jamaatana, otuyise lwa nsonga eyo, ng'ategeeza nti eyo nsonga nnafu ey'okutegeera nti waliwo yategeka ensi eno, naye okumanya oyo yategeka nti waali, okumanya okubeerawo kwe kya bbeeyi, obeera wa bbeeyi ate kya bbeeyi. Era bye abamu abeebuuza ti aidha mitna wa kunna turaba wa idhama ainna lamabusun, bonna beebuuza abo nga ekigendera ky'okwebuuza kulaga nti omuntu bw'aba afudde biba biwedde. Era bwe bajjawo okutegeera okw'obuntu, bajjawo okutegeera okwa uluhiya, okw'obwomu bwa Allah, ne bateekawo okwabwe. Abamu mulimu abagamba nti omuntu bw'afa emyoyo gino gye gigenda gidda mugiri egyaba bazaalibwa, eyo naye ndowooza nayo nebeera nga weeri.
نيغاتي الله سبحانه وتعالى هو الذي خلقكم يتوتوندا يباتوندا فأحسن صوركم هو الذي صوركم يباتيكاتيكا في الأرحام منبانا حيث يشاء أتيكاتيكم موتو منبانا غبوا بايا غادي توالي وملالا era bakubuuza ani kw'osuubira ayinza okulaga obutonde oba kyatonzeewo atali nze oyo ku ssaawa zino yeetaagisa nga tuli mu kutebenkeza emitima gyaffe nga twolekera omwezi ogwa Ramadan tuteekateeka emitima gyaffe okugiteekateeka okugiraga oba okugibuuza question egamba nti ani ategeka ani mutonzi emitima nga giyina okuddamu ekigamba nti ye Allah okutegeera obwomu bwe kubanga la tudrikuhu al-absar amaaso tegamukola ki tegamutuukako وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير اتي ياكولاكي اكولابا كات اوكمتغيرا اوكمتغيرا نتي والي اوبيرا وبي نيو غا تولم استقبال رمضان غا تولي كيلو ميزو غو رمضان وجوده اوكوبيرا ووكوي اوكوبيرا ووكوي كويتاغيسا نيو كوسا وازنو nga tuteekateeka emitima gyaffe okuyingira mwezi ogwa Ramadan okubeerawo okwe obeera wa bbeeyi okutegeera nti Allah subhanahu wa ta'ala yeyakuteekateeka kati wujudihi okubeerawo okwe ebeera kuyina dhamani kuyina insurance ezimba obukkiriza bwo okubeera nti buzimbibwa nebubeera bunywevu nga bugumu okubeerawo kwe omuntu okutegeera nti waliwo omute eyateekateeka ensi eno era yagirabirira era teyeebaka era tasumagira ebintu byonna biri ku oda ye biriko kun fayakun beera nekibeera omuntu oyo akitegeera abeera wa bbeeyi nnyo okutegeera nti waliwo omuteesiteesi w'ensi eno kubanga abasinga obungi la yaakilun ekyo tebakiteeka mu bwongo okugamba nti lwaki kino kiri bwe kitika mbeere nga nkola ki omwami omu oba muvubuka twatambulanga naye naye yatuuka akaseera n'agamba mu butuufu nsiramuse naye bwe twali tumubuuza biki ebimuwa puroguraamu by'okusiramuka okusiramuka n'agamba nti mbutuufu nyina ebintu byentunuulira nga bingi ku byo mbadde sibiteekako bwongo naye kati ku ssaawa zino ngenze mbiteekako obwongo ng'ekyokubeera nti omuntu ova owaka oba ova ku mulimu gwo oba wonawobadde n'osituka nogera n'ofuna wudhu n'osaala naga ti ekyo ng'ate oli musanyufu era aga nti nze nsiraamu nsobola okubeera nti mbalaba nemugenda ne musaala ne mudda ate nga mulina essanyu erigamba nti eyo eribbanja tulimaze aga ti kansiramuke nga yeebuuza ekyo kati omuntu okubeera nti olabye ebikulaga nti waliwo daman insurance eyamba saada obuyambi ng'obuyambi obwo bujja ng'ekibuleeta kwe kubeera nti bujja kunnula bukkiriza abo obadde bugudde mazzi bubunnule bubujjeyo osigale ng'oli mulamu ensonga ezimu kuzinunula oba
ku zibustinga omufunaberanga abadde abamudali abaddeko nategeera nti enseyo eino omuntu eino eino eina omukulembeze waayo ensi neggulu nga ye Allah. Omuntu oyo alina okubeera n'amagezi alakil era kubayita ow'amagezi. Era eri mu nkomerero omutonzi agamba nti waqalu law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabi sa'id. Kati omuntu bwabanga abadde alina amagezi atunuulira ebimutuusa ku kutegeera ani yategeka ensi eno nga Ibrahimu alayhi salaamu ng'omutonzi bwamwogerako falamma ra ashamsa qala hadha rabbi falamma bwatu nagendanga annyonnyola Ibrahimu n'alaba enjuba nagati hadha akbaru ono munene alabika ye Katonda naye bwe yamala okubeera nti alaba nti kyabadde alowooza si kyekyo n'avaayo n'abeera ng'akakasa nti huwa llah waliwo omuteesiteesi w'ensi eno waliwo omuteesiteesi w'ensi eno. Ibrahimu amagezi ge gaamuleetera ekiraga nti omwezi emmunyeenye eyinza okuba nga yeekulira ki naye yali anoonya ali ku risaaki nga risaaki eyo gyaliko gy'anoonya kutusomesa na kutulaga nti emmunyeenye eyo waliwo agitambuza nga amusomesa yaani ye Allah nagati hatha rabbi falamma nafala bweyamala emmunyeenye okuvaawo omwezi ne gujja nagati hatha rabbi. Omutonzi yali atusukuza amagezi gaffe gazuukuke gatuuke ku nkomerero y'okutegeera okutegeera biki ebitambula mu maaso. Kubanga innama almu'minuna alladhina idha dhukira llah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum alimana wa ala rabbihim yatawakkalun. Abaitibwa bakkiriza bwabeerawo okwogera ku Allah wajilat qulubuhum mitima gyabwe gikolaki gyennyikala bwabeerawo ebyogerwa nga bikwatagana naye obukkiriza bweyongera wa ala rabbihim yatawakkalun ku Allah babeera ku Allah waabwe nga gwe beesigamidde gwe baliko kubanga bamaze okutegeera ekituufu. Akaseera ketugenda mwaka omwezi ogwa Ramadhan, tegeka omutima gwo ogunnyonnyole ogutegeeze ebikwatagana n'ensi eno. Osoke weebuuze ti man khalakani ani antonda huwa allazi khalaka kullu shei yatonda buli kimu kyonna oye Allah. Bono omala okitegeera wetunuulire kubanga sanurihim min ayatina fil afaki wa fi anfusihim obwengula abantu babuyingiramu ne bagenda ne batambula mu nnyonyi ne bakola batya ne balaba ebifa emmunyeenye ebiki byonna ebyo bitegeeza nti Allah waali era yentambula y'ensi kubanga huwa allazi halaka lakum ma fil ardi jamia byonna yabitondera ffe tubeerenga tubikozesa. Kati obwengula naffe ffennyini bye bimu kubitegeeza nti Allah fil afaki wa fi anfusikum wa fi anfusihim ebitegeeza nti waliwo omuteesiteesi w'ensi eno wujudihi okubeerawo kwa Allah bw'otegeera nti waliwo yategeka ensi eno bye bimu ku bizimba imaani okugibusitinga n'ebeera nga y'amaanyi okubeerawo kwe. Okubeerawo kw'omutonzi enteekateeka ye
ngateke kechiro yukhriju layla nahara agamba wa mukhriju nahara layl omutonzo okubira wokwe yarzuqu man yasha bighayri hisabi tewali agama nti nzoyo zindi mugagga ekimala era yagabula tubula nti wano mu covid buli muntu yesalirawo yukhriju layla nahara wa yukhriju nahara layl azuk ajjamu ekiro nakijjamu kiro ekiro nakijjamu misana n'emisana nakijjamu kiro obudde nga bugoloba ng'obudde butandika obwamagaribi era wano newunyiza abantu abamu obudde bw'ebiseera ebiseera kubanga bwe yali ategeka ebiseera yabitegeka ebiseera naddala ebisola yabitegekera ku gwe andaba wano abamu obwongo bwabwe bwajjulamu ekigamba nti ebiseera bino ebyeswala tubitegekera ku obudde obw'eswala tubutegekera ku biseera so nga te biseera n'obudde obudde bw'eswala tebukyuka era magaribi ejjagoro bishems enjuba kasiteegoloba ate kasite ebiro ebire ebimyufu biggwayo isha eba emaze okuyingira magaribi erina akaseera katono abala ne baleeta ishayi ng'eyingidde ne baleeta nisful layl abamu ne baleeta paka ku subuhi ku makya fallahu alam mutonzi yasinga okumanya ku nsonga eyo naye abantu abamu omusanga subuhi bagisaala okutandika saawa 11 n'ekitundu 11 mu 5 niwebuuza nti oyo asaala ki abantu bagenda paka 12 bo bakebera saawa baalookinga so nga ate subuhi obudde bumala kutaa obudde bwe buta eyo yenteekateeyaka ya allah ku subuhi era okuggwako khuruju shams okufuluma kw'enjuba n'evaayo olwo subuhi ekoze ki eweddeko kati abamu baddira obudde obw'okumakya subuhi subuhi yeesika neegendako mu maaso oluusi nedda emabega naye okusinziira ku nteekateeka y'obudde ffe bwe twateeka wano ku dhuhuri dhuhuri ng'ogisadde musanvu n'eddakiika 15 eba yatuuse dda abantu bonna obudde bonna akakati munnange era akakati oli ng'alina embeera ye gyalowooza nti abantu mubalina okutambulira obusiraamu tubujjemu ilmu ey'obutamanya asul original nga tugaa ti haji gundi yagambye oyo gundi yasoma kino nedda tugenda netwebuuza ku bamashaikhi bananyini kutegeera biseera ebyo obudde obwo nti obudde bwa salaati ya dhuhuri buyingira ddi nti ekisiikize bwe kiba kivudde ku kkono nekiyingira mumakkati gaki nga kikyuse okutuuka kw'ekisiikirize abo nga tugaa nti obudde bwatuuse dda obwa dhuhuri kati dhuhuri saawa 7:15 eba yatuuse dda tuba mu bukkati nyolaga nti atwongereyo ebiseera kubanga munnange kakati obudde n'omugandi akati okipima otya kwata akati oba yimirira oyingire wano teteetagisa kugeraageranya budde yimirira olabe ekisiikize we kiri ekya dhuhuri bwe kiba nga kikyuse nga kibudde ku kkono kidda ng'olaba kidda ku ddyo manya nti dhuhuri etuuse amma al asiri ate yo eba eyingidde ddi asiri eyingira kasita olaba ekisiikirize ng'oyimiridde n'okyepimako nga kiri ku ddyo okutegeera kibula obudde bwa asiri bwa misana obudde bwa dhuhuri okutegeera kibula gweyimirira noonya ekisiikirize ku asiri awo nga kasita kyaba nga kiri ku mukono ogwa ddyo ma baina al mashariki walmagaribi kibula ekiri wakati wa mashariki ne magaribi kibula gwe tunula butunzi bwoti kiyimirire nga kiri ku kkono makiri nga kiri ku ddyo
ojja kuba omaze okuteba ekibula ate sola ya asiri ogiyingire nga ogiyingira ddi ng'ogiyingira ng'ekisiikirize kino kimaze okubeera nti kyekimu naawe kati enteekateeka ya Allah dhalikum allahu rabbukum oyi Allah omulezi waffe omulezi wammwe halaka kullu shei buli kimu kyonna yakitegeka n'akikola wahuwa bikulli shein wakil olaba atasobola okulondoola ebiseera ebisola nga abibalidde ku budde bwo bwe neweeramula olusi n'ogamba nti eswala ebeera bwete saba bwezi naye nga naye gyakulamudde naga nti eswala gyogenda okusaala eswala eyo eri bweti ne bweti etambula naawe gwe kennyini gw'otambula ekiseera kati waliwo ebitegeeza okubeerawo okwe ujudihi okubeerawo kwa Allah ku bw'okutegeera obeera wa bbeeyi beera wa bbeeyi ng'otegedde Allah wo olyoka oyingire mwezi ogwa Ramadan oyingire mwezi ogwa Ramadan ng'oli soba ng'obulamu bulungi ng'olina saada olina obuyambi olina reinforcement olina ebikuyambako ng'ebikuyambako mu kusimba mwezi ogwa Ramadan byebiriwa kwe kubeera nti otegeera ebimukwatako enteekateeka ye ey'ensi enteekateeka ye ey'ensi naye nga kikuyamba ku ki nga kikuyamba ku magezi amagezi gagatta ebintu bisatu ekisooka gagatta okubeera nti amaaso amaaso gayingirawo n'amatu n'omutima wala humul qulubu la yafkahuna biha amaaso bwegamala okulaba ekintu gakisindika ku bwongo obwongo nekiyitawo paka lwekiyingira ku mutima guno negutandika okusunsula biki byewayogedde biki byokoze biki byetinda ebyo byebyo akatambire kabeera nga kali awo era kyoba olaba nti yali hudari anirisa subhanallah naye kyoba olaba nti omuntu ebbanga lyamala ng'alina sisitimu eyo emirundi esatu abeera wa bbeeyi kati omutonzi bwe era ategeka omuntu yamutegeka n'amuwa buli kimu kyonna fa ahsana suwarakum n'alongoosa ekifaananyi kyo yakirongoosa era omuntu afaanagana nga bw'olaba ensi tosobola kulaba kweraba n'weemalayo nga ggwe weerabye okuggyako munno nga yakulabye oba okweraba mu ndabirwamu yo neweeraba mu ndabirwamu n'otegeera nti akati endabirwamu yange neerabye kino nakino nakino beera ategeka omuntu oyinza okugamba ti yamuteekateeka ng'alinga bw'olaba ensi ensi omutonzi we yali agitegeka yagitegeka n'agiwerako ekyokulabirako kubanga zulkarnain yalaba gyekola ki n'omubaka musalama yalaba gyekola ki gyeva ne gyekoma naye zulkarnain yatambula n'atuukayo hatta abalaga magariba shems n'atuuka enjuba gyekola ki gyegolobera ekyo kyali kyaddekagamba kyali mu bintu ebimu byoyinza okugamba nti byebimu ku bitukakasa nti ensi eyina weekoma neweva neweekoma naye ebyo bitegeeza nti allah subhanahu wataala waali ajja ekiro n'akijja emisana najja emisana najjamu ekiro yoyo allah subhanahu wataala beera ategeka yategeka buli kimu kyonna halaka kullu shei fakadara buli kimu kyonna yakitegeka n'akibeera nga yakiwa enteekateeka yeyo enteeka yaakyo halaka kullu shei thumma hada buli kimu kyonna yakiwa obulungamu bwakyo bwe kirina okutambula kino kijja kutambula bwe kiti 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 era bwe yali aleeta abakyala yatulaga naga nti wamin ayatihi ebitegeeza nti allah subhanahu wataala waali ebiyinza okubusitinga obulongo bwo ne budda engulu ne butegeera n'otuuka okuyingira omwezi ogwa Ramadan tunuulira wamin ayati ebitegeeza nti allah subhanahu wataala an khalaka lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha yategeka abakyala ng'ekigendero ky'abakyala batya litaskunu ilaiha omukyala abeerenga akuwummuza mukyala yalibadde kyo kyalina okubeera nti akola era amaka agatalimu kuwummuzibwa na mukyala
gabira makagabo gabu samba tuko wanona wali bwe samba tuko bubulia wanona wali wanona wali wanona wali stress nizwiranga stress zitambulia kumoku mubuli sawa ono stress nono stress kwanga temulimu kuumuzibwa kwa mchala litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddata wa rahma ebimu kubikendeza stress mawaddata wa rahma kwe kubera anti mulimu okusaasirigan omukusaasi omwami okusaasira omukyala ati waliwo okubeera nti mugenda mu nsonga z'obufumbo abakyala bangi nnyo abeerawo ne yeefundikira n'abeera mu lusirika n'akola olusirika olwo byebimu kubireeta obusambattuko mu maka ebimu kubireeta obusambattuko mu maka lwe lusirika naye omutonzi bwe yali akunnyonnyola ebimu kubiyinza okubustinga amagezi go genda otunuulire amaka bwe gatambula agago oba aga muganda wo oba aga wamu waka bakitamwe kitaatawo oba maama wo otunuulire abantu abakuliraanye mu maka gaabwe engeri gye batambulamu ojja kulaba ojja kutegeera nti mbutuufu wa min ayati an khalaka lakum min anfusikum azwaja taskunu ilaiha omuntu alina omukyala owummula era ebiseera ebisinga abantu bawankawanka wonna wali era omukyala ono alina thamarat ebibala byavaamu ebyabaana anosanga abaana ngaoli azadde babiri ono azadde bataano azadde kumi okusinziira ku muntu nga bw'aba ayagadde oba ku busobozi bwe obwa allah bwaba amuwadde oba abamubamira n'empeke kati amaka ago galina binene nnyo bye gakola sooka ogenda ogatunuulire kubanga fallahu jaala lakum min buyutikum sakana yategeka amayumba ng'amayumba ago kuwummuliramu n'ateekamu omukyala n'ateekamu omwana n'ateekamu biki nemweggalira ne butuuka obudde okuziba obwakawungeezi abantu bonna ne bava mu bibuga gye baba bakoledde ne badda owaka nga order from above naye nga wali abamu balina abakyala abalala tebalina abatalina era balina okuddayo waka naye nga babanjibwa okubeera nti balina okubeera abakyala n'abakyala okubeera nti balina okubeera n'abaami era kubanga eryo ebbanja era bwetaavu era omuntu byateekeddwa okubeera nabyo abavubuka mbakubiriza eyo yonna gye muli nga mbagamba nti mukozese chances gye muyinawo gye mugenda okubeera ntimwejjusa ku ssaawa zino bangi nnyo tebaagala kuwasa olw'embeera bangi nyo bagamba nti anti ate era kibaleetedera okubeera nti ebimu kubireese abantu okulya ebisiyaga okuvuga empanka kwe kubeera nti abantu kati ku ssaawa zino batya nnyo obuvunaanyizibwa kyekireese ekyo abavubuka batya obuvunaanyizibwa alabanga yeerabirira naye nakano kankaliseewo ntiba omuntu okusituka n'otandika okunnyonnyola ebisiyaga nga bwe balina ssente abalimu ebisiyaga tebalina ssente baavu era temuddemu bagamba mbu balina ssente kubanga kyova olaba nti bagenda mu masomero ag'abaana ab'enkumi esatu nkumi ttaano nkumi bbiri abaaba ebisiyaga baavu tebalina ssente ate bakuba obwavu tewaliyo omuntu atandika kulya bisiyaga okugyako ng'agenda kwavuwala era noono abigaba baali badde bagamba nti gundi agaba ssente z'ebisiyaga ngaomulaba nga mugagga nnyo naye abeerayo omu ng'alina ssente z'obusente bwe naye yalowooza nti bagenda kumuwa ssente yeeyongereko ate era n'abeera nga tazifunye era ebisiyaga birimu endwadde ekyo nakyo bwe kiri naye omutonzi bwe yali ategeka obulamu bw'omuntu yabutegeka nga bulimu nasira olulyo olugenda lukula onokwoli nebaga nti abo batabani ba Shaibu abo batabani ba Ibrahimu abo batabani kyoba nti obuseere bwe babulamula omwana okuyita nti Ibrahimu Hasane Shuaibu erinnya nerigenda paka ku taatawe oba ku jjajjaawe nga kikuza endyo n'abantu okubeera mu nsi n'okubeera nti abantu beeyongera okubeera nga balina emirembe famire nga weeri ono muganda woono ono mwannyina woono ono mugundi bwoti eyo famire ebeera n'emirembe naye famire ensaleko eyo yo tebeera nnungi kyobola nti abantu abo
abali mu mbeera eyo eyokulowooza nti eyobakulowoozesa nti abantu nti basobola okubeera nti omusajja awasa musajja munne beetaaga okuboola babi si balungi. Kyokusooka basiiza endwadde muno, omulimu gwabwe kusiiga ndwadde, kubanga basiiga endwadde mu buli mbeera yonna, olinaabeera nga takyategeera, ne bamyuka emimwa, ne bakola batya. Endwadde nnyingi, kansa zonna ezo endwadde mwe ziri. Kati bantu si balungi eri ensi. Naye mutonzi bwe yali aleeta ebimutegeeza nti waali wujudihi Allah, nga tuyingira mwezi ogwa Ramadan, bye twetaagisa okutegeera nti waali omutonzi azza wa jalla, n'eri yakireeta n'alema kutwerabira. Nagati uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasu lakum antum libasu lahunna. Tiyatwerabira n'atuwa emirembe egiri mu Ramadan. Istimtau Ramadan, okubeera nti omuntu obeera mu mwezi ogwa Ramadan weyagala, okuweyagalira kutegeera wujudihi Allah, ng'okozesa bino Allah byaba akuwadde. Kubanga kugamba nti beera bwe mu mwezi ogwa Ramadan, uhilla lakum bakkiriza lailata siyamu budde ng'obadde bwa kiro, arrafathu ila nisaikum, muyiteko mbakyala bakyala bammwe. Naye bwe yali abaleeta yabaleeta n'abawaana nnyo, hunna libaasu lakum antum libaasu lahunna. Kugamba yabaleetanga engoye, kubanga olugoye olwambala lukubikke kino ekiro tetwambala lwa nsonga nti ekiro tewabeerawo kwekweka kukweka mbeera, naye olugoye luno lukweka embeera eza buli kika kyonna. Oyina omusanga nga ayina ebizibu ku mubiri okwo, naye ng'ebizibu tasobola kubyogera, tasobola kubyanula mu bantu, naye Allah n'akuwa emisana obeere ng'ofuna olugoye. Kati wali kyeyita olugoye n'agamba nti hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna. Masha Allah, yali ategeeza kirala. Obulamu obwo bweyagala obwo isimuta omuntu okubeera nga weyagala. Kati tugenda mu Ramadan n'atakijjawo istimta Ramadan, ng'ebitegeeza nti mwezi gwa Ramadan ogenda kubeera nti oli bulungi, niwe oba otuuse ekiro obeere bulungi. Ogwa mwezi gwa Ramadan ojja kuba weeyagala. Ayagala kintu eki? Okozesa amagezi. Waqalu law kunna nasma au naakil ma kunna fi ashabi sayyid. Singa twali tulina amagezi, twali badde tetubeera mu bantu bali mu muliro. Kubanga amagezi ge gakuwa okubeera nti ogenda kusiiba n'otekwasa, ne gakuwa amagezi nga nti akati zaka giwe, ne gakuwa amagezi nga kati hijja gikole, kati sadaka bawe, kati ebyo byonna ebyo amagezi ago gayina kye gakuwa ng'obadde oyingira mu sisitimu eya Ramadan n'etali ya Ramadan. Olw'ensonga nti omuntu ng'abadde ayina amagezi gamuyamba kinene okugamba okuzimba obulamu bwe okubeera nti buli mu mbeera nnungi. Kweyagala era bweyagaza. Kati wujudihi, okumanya okubeerawo kwe, ilmu wujudihi, okubeera nti omuntu omanyi Allah nti waali, kikuyamba kibusitinga amagezi, ate kibusitinga bingi, ate kikuuma bingi, era kiyingiza omuntu mu mwezi ogwa Ramadan nga olina saada obuyambi obugenda okutuusa mu mwezi ogwa Ramadan, otuuke mu kiri kyagamba nti la'allakum tattaqun, mujja kubeera abantu batya Allah subhanahu wa ta'ala, kuba kweyagala. Kubanga yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, katukana kaseera kakubeera nti omuntu otegeera nti Allah akwagaliza kirungi. Naye kati ku ssaawa zino olina kutegeera wujudihi, okubeerawo kwe kuyina ebikuzimba bina. Ekikuzimba ekisooka al-akil, ge magezi. Ekyokubiri al-fitra, obubumbwa. Olina okubeera n'amagezi, nga magezi agakola ki? Nga gakuyamba okubeera nti gakuwa kino na kiri, bekuba kulya, bekuba kunywa, bekuba kukola kutya, bekuba kasoba nti yaleeta nnyo ebisembezo omuntu okubeera nti addamu akategeera. Kwe kubeera nti abadde enjala emuluma n'afuna ekyokulya. Kwe kubeera nti nnyonta ebadde muluma n'afuna ekyokunywa. Kwe kubeera nti abadde ali awo alukaluka. Kubanga abamu bafa nnyo n'abakyala, mukyala wange bamututeenye, era zentale ezibeera wano nawali. Najja n'afuna mukyala we n'abeera nga mukyala we akomyewo.
mchala inza kwa ndingezi mchalo na nina kuzamara ebiri olaba ngo wakawa bakunyiziza kati akasera ako mutonzi kaagamba ti asomuli okusiba kwangi wana ajizibihi iranze kusasula naleta ntolonsonga nto mtu aleka yo okulya kwe emereye naleka ya mazzi naleka yo shahawata naleka yo okubera ne mchala we misana li ajiri olokuma muwadde oda kati ebintu ebyo bimukubitere kubireta omuntu okubera anti ategeera ategeera obwomu bwa Allah subhanahu wa ta'ala kubanga ekiyitibwa okulya omutonzi yali akyogerako mbaka yali akyogerako yakireta nga bimukubireta omukwano ala unabiyukum bishayin tafaluhu tahababu byali bwagati mbabu nkumbabuze yekintu nga bumukikola tahababu mugenda kumukwagalana nagati afsusu salamu bainakum Ira shubat mu Ramadan no mwezi kwa Ramadan salamu zisukka abantu babira bali soba wasallu arhami ninganda muzichusi omuntu bananga omuntu achi ayawula oluganda abera mu binyo nyo teba mulirana teba kula china makage gafa ne business nezifane ne mikwano jene jifa nabira nga ali isolated kunsonga ne yenga yachikoze yeye yaudde era abantu aba olenganda Muberenga abantu abo mubanyonyola bategere ensi gye balimu ti Allah bimukubitegeeza nti Allah wali yateekawo enganda era naatulagira okubeera nti tuzisa bulungi olw'ebizibu ebirimu naye nga kyeyanoonyamu ta'awun kuyambagana ono ayamba ono ono ayamba ono y'ensi etambula Ne kati gobojja n'ogikutulawo obeera mu binyokati arrahmi akutula oluganda. Abantu olukutulwa nsonga nnyingi nnyo nze yogonde siyamagala oluusi lwa famire oluusi lwa abakyala abaana ba gundi abaana bw'ebiti ebyo naye oluganda tewaliwo kiri kutulawo kati ku ssaawa zino nga tugenda mwezi ogwa Ramadan ebimu ku biyinza okubusitinga amagezi go ebiyinza okubusitinga o imani yo bukiriza abo ku Allah notegera wujudi yakuberawo kwe tunulira oluganda engeri Allah gye bategekamu nagamba nti abantu bagenda kuva mwani bagenda kuva mu Ibrahim ate bali bagenda kuva mwani bagenda kuva mu Hassan ate bali bagenda kuva mwani bagenda kubera nti ate bo bava mu Abdullah abo naberanga bwato bwakitegese ekyo tekikumala kubera nti tewali okakasa nti tewali omuntu atasobola kusobya munne era gwe buluntu anaakusobya kati anzi nyina kutambula n'ekyo gwe tolina bantu be wali osobezza omutonzi kyaba ekyo ebibuuzo ebiri mu Luganda bwobanga wali okikoze tunuulira ebyo era bano batokikoze nabo abaana bajja kikola ahe naawe obeere ng'osigala ng'oli mu bbanga kubanga oba isolated oluganda omutonzi yateekawo kuyunga ŋŋanda mu bulamu mulabe obw'enkomerero n'obw'ensi n'obulamu obwaki Chubati ni mkumerilo. Waladzina amanu. Watabatu mudhuriyatahum. Alhaq nabi mudhuriyatahum. Mtuanzi ni mkumerilo ya gati. Family zija kubira wanunga ziko le minumirunji. Na ye kastaba na wena anga ba. Bajize janeri za ukanyi. Aja kubata yeka kukaru kamu. Nga akula gobu kuru wenganda. Nule chugenda muyungwe nganda. Wagama tizo zija kumtolera salamu. Gendo mtolera salamu. Uluganda. Chintu chukulu nyo cha beyo bokolo mokolo moyite tonyiga chigenda wala nencha nonyiga naruli ebimu kubitegeza nti Allah wujudihi Allah okubera oku Allah subhanahu wa ta'ala we wali kwekubera nti yateekawo enganda kati amagezi gakuletera ekyo kubanga wakalu law kunna nasma'u au na'kil ma kunna fi ashabi sayyid Mtu bokutwa Uganda ebyenfuna bifa bokutwa Uganda Allah nakuvunana bokutwa Uganda ne oba wewambi bokutwa Uganda atenga Allah subhanahu wa ta'ala kuvunana omusango ogwo kubira nti bokutwa Uganda ngati yelulagira waqalu law kunna nasma'u aw na'kil ma kunna bihasab sayyid Uganda mulimo okuyomba mulimo okulwana munomumbenda nokwerangira byonna mu ebiri n'obutakuyamba gundi tanyambye ate nga yali badaina okunyamba naye tebikutula Oluganda kati ensonga ennyo eziyamba obukkiriza omuntu okutegeera Allah we ensonga ennya
ezina ezina ezikagamba ezi, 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 ezi saada obuyambi insurance obukiriza abo oyingire mwezo gwa Ramadhan ngo mutonzo kukuwa nti ya ayuhaladina amanu ensonge nya kuliko alakil okubera nti oyina amagezi ekyokubiri alfitra obubumbwa kullu mauludin yuladu ala alfitra buli ekizaalibwa kizaalibwa ki kububumbwa buli ekizaalibwa kibu kizaalibwa kububumbwa okujjako bantu bakadde baako bakadde baakyo yumajisani biba kifuula kimajisi au yunasiranihi oba ni bakifuula kima kyonna kye kiba kiri kubanga abamu abaana babatwala mu ddogo mu shiriki genda ofuwa emindi ojja kufuna sente genda okole ekyanjagula genda mukasa yagaba sente bwe biti ebyo naye ng'ate agaba ye Allah yarzuku maisha bigayri hisabi yagaba yagaba tewali agaba mulala okujjako Allah ensonga yokusatu ekuuma amagezi okubeera nti gali soba gamanyi Allah waago amagezi ago gayina saada obuyambi gayina lift egajja ku buzibu negatuusa ku kyala naye nga kati amagezi geetaaga okukuuma nga tugayingiza mwezi ogwa Ramadhan yensonga ashari'u amateeka amateeka kati gwe mwezi ogwa Ramadhan getulagamu mwezi ogwa Ramadhan bimu kubitegeeza tu mwezi ogwa Ramadhan nteekateeka ya Allah ye yawulidde kubanga akoona kati ya ayuhaladina amanu kutiba alaikum siyam abantu abasooka baasiiba temwennyamira temunakuwola temukola kiki okusiiba nkola ansi yonna neesiiba ng'esiiba olunaku lwe mutandise era nga esiiba kubonero bwemutandise ensi yonna neesiibuluka kukabonero kukabonero ensi yonna keemanyi nti enjuba emala kugwa ensi yonna neeri ayidi nga kukabonero nga kagamba nti omwezi ogwa Ramadhan guweddeko bwe bityo Allahu akbar Allahu akbar nemugenda mu kyeswala asharu amateeka ngeri gyagateekateekamu kye kituufu mugenda mu swala ettaano tewali wasala swala nga ziri mukaaga wabula swala bbiri eswala nnya eswala ssatu ensi yonna nga gwe mulimu gwekolaki suratul fatiha tewali asoma ndala nti nze nasanyuse nnyo kansome bakara namba lisa wabula order from above order kuva wa Allah subhanahu wa ta'ala gamba nti suratul fatiha la salata mbaka natukana kugani la salata liman lam yakra'u bi fatihati alkitabi suratul fatiha owe wono najisoma owe nebbi najisoma owe iganga najisoma owe mbara najisoma owe canada najisoma austria finland bonna ne babiranga basobola okusoma suratul fatiha kati ashara amateeka chabei nyo okutegeera wujudihi Allah ng'obadde oyingira omwezi ogwa Ramadhan okumutegeera nti okubeera wokwe enteekateeka eno yagiteekateeka shaharu Ramadhan omwezi ogwa Ramadhan alladhi unzila fihi alquran naateekateeka ebirimu huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqan ogenda kulaba abantu kati ku ssaawa zino nga bayingidde mizikiti nga gijjula bwe giti ngabayingidde mizikiti tarawihi nga zijjula ngabayingidde mizikiti Qur'an bazisoma bazimalako ngabayingidde mizikiti basala sunna ngabayingidde mizikiti okuyambangana abantu bangi nnyo abalowooza nti nze sirina kye nkisobola kuyamba naye gula entende kale gula ka 10-10 ono tusiza ku mwezi ogwa Ramadhan ng'olinawo obupakiti bwo obw'olukumi 30 ng'oguze ka 10-10 era ogende ng'osiibula buli mwezi buli lunaku osiibulira abantu entende bbiri nga zoogaba naye abamu balindaho munange nze ndi wano neza okulya sirina yafunanya 15 nenzira ono onoolwajja n'onootuusaawa buli muntu yenna asobola okuwaayo nga sahaba eyawaayo okusaza muzibe kkubo ng'era n'awaayo ekitundu ky'omugaati yali alina kinene n'awaayo olugoye lwe olukoze eki buli muntu asobola okuwaayo beera mu bawaayo oleme kubeera mu bantu bebawa mu mwezi ogwa Ramadhan mpeera nnene nnyo omuntu okubeera nti osiibula muganda wo mu mwezi ogwa Ramadhan
ebibemuku bitegeeza nti mwezi gwa Ramadhan oba empaji asharu amateeka Allah ngaba yagateeka teeka wala takurabu zina wala tumutemusembererwa obwenzi alhamru walmaisar rijisu min amali shaitan fajitanibuhu mtuonza tugamba kubewunye kuzala bakubetinga byonna ebibetinga ebireeta nye abantu baweddemu olwa betting abantu baweddemu amagezi olwa betting abantu bagudde eddala olwa betting abantu kati ebiseera bino ebitabika bakugamba nti embeera kati embeera weyatuuse abantu embeera ebalumye na magalo olw'ensonga nti abantu baleeta ebintu ebisembeza stress bingi mutu akwata sente ze zabadde nawo mu capital naga nti zintu tezimmala n'agenda mu betting abetinge n'agenda okudda ayinamu obukadde bubiri ne bugwawo naga nti kati nkoze nti nemugamba nti ate munoteeka yakakadde ojja kufuna n'akenda n'akateekayo ne buwera busatu abadde ayina capital y'obukadde obuna nga wasigaddewo kamu agenda okulaba nga kaweddewo bwaba yazimba akayumba ke ogenda okulaba nga akayumba wana kakakoze ki agandi akayumba kano lwaki sikalyamu sente kubanga bamusembereza obwonoonefu buno kati asheru amateeka omutonzi agenda okugamba nti azaala oba zaala betting si mulungi hali haram ajja kuleeta obulabe gy'oli nga akimanyi kubanga yatonda halaka kullu shei buli kimu kyonna yekitonda kati kukaseera kano zimba amagezi go olabe nti amagezi gano genzimba gantuusa mwezi ogwa Ramadhan nga nnyina kyenfunyeewo kubitegeeza nti Allah waali zimba okutegeera kwo eri Allah muntu ategeera nti Allah waali abeera wa bbeeyi beera wa bbeeyi beera wa bbeeyi ng'otegedde nti wujudihi okubeerawo kwe Allah subhanahu wataala kwagamba waali kijja kukuyamba okutuuka mwezi ogwa Ramadhan okozese aya eri wakati w'okusiiba n'okukkiriza okugenda keri bakyala baffe nga tusiibye egamba nti wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'awata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshidun ojja kuyambibwa otuuke mwezi ogwa Ramadhan nga gw'osaba omumanyi ojja kuyambibwa ojja otuuke ne bonna batana kutuuka mwezi ogwa Ramadhan nga okyali mwezi guno gwa Shaaban omwezi ogenda kuyambibwa kasita onootegeera wujudihi okubeerawo kwe n'obubonero obukakasa nti bwali innama almu'minun abakkiriza be baliwa abakkiriza baitiba nti bakkiriza lazina idha dhukira llah beebo nga Allah subhanahu wataala ayogeddwako wajirat kulubuhum emitima gyabwe gyennyikala negyeddamu nejeekubagiza nejigamba butuufu nakola kino mbadde nzanya betting muvuddeko mutuufu mbadde ndi mubi mbivuddeko mutuufu mbadde ndi manerenda mbivuddeko mutuufu mbadde kino mulimu abali abonga ayogere mbimaze byonna mbimaze silatu rahmi kati rahmi bonna kati rahmi gundi nali namunyegera mbimaze ku olw'ensonga Allah yategeka endyo endyo zino yaziteekanga zirimu ebyama bya mirundi ebiri ebyama ebisooka kusisinkana Allah subhanahu wataala atwagala tubeere ku kyalo kimu eri mu nkomerero ayagala tubeere ku kyalo kimu ekyama ekyokubiri mwe muli nti maishatek obuwangaazibwo obubaza otya kubanga omuntu ayawula oluganda oba akutulawo oluganda afuna ebizibu kyenkomako ekyo nti afuna ebizibu naye obanga toyagala stress toyagala kukola mikolo mirimu gyo nga tegigguka tobeera buli ssaawa ng'olina obuzibu mabanja gakufuukidde amabanja buli gumbo kiki abantu tebakusiima ebyo byonna byonna bwobanga oyagala obeere nga tobituukako yunga oluganda silatu rahmi okuyunga oluganda kya bbeeyi naye nga Allah subhanahu wataala akyagala akyagala era yateekawo kabira n'ateekawo kino n'ateekawo endyo byonna nayo biteekawo litaarafu naluga ti inna akramakum inda llahi atikaakum asinga okubeera nti wabbeeyi wakitiibwa yoyo asinga okutya Allah subhana wataala kati oli wabbeeyi oyagala kubeera wabbeeyi oyagala kubeera wakitiibwa tegeera wujudihi
gen kola research yokubera wokwe nga Ibrahim yakukola kola research eya biki byakola Ibrahim amalo okulaba nti Ibrahim amalo okulaba nti ebiyinzo okuzukusa Namuruz kumulaga bishi Allah byatege enteeka teeka ya Allah okubera wokwe yamuleta namuga nti mutunzi yategeka okufa n'ateeka n'obulamu najja naga nti bwe bikiwa weki nange ekyo nkisobola naga nti gwentegeeza okubeera wokwe alina byakola byotasobola kukola n'aleeta omutonzi byakola naga nti inna allaha nti mazima Allah ajensi ajja enjuba minal mashariki ila al magharibi naga nti fa'ati biha minal magharibi ila al mashariki enjuba erabika misana era yamuleetera ekyokulabirako nga kirabika nga kiri waadhe nga kitegereka bulungi nnyo buli muntu nga kugamba n'omwana omuto akiraba nti enjuba eva eno nedda eno namugamba naye kati gwe njagala nkola ekintu kimu enjuba gijja eno ogitwala eno fabuita alladhi kafara n'amumunyala kakati ngoyaga omwezi nga tuyingira omwezi ogwa Ramadhan waliwo ebizimba obwongo bwaffe wujudi okubeerawo kwa Allah kyabbeeyi okukizimba mu bwongo bwaffe era bwomanya nti Allah waali n'ozimba ebimwetoolodde kubanga halaka kullu shei buli kimu kyonna yekikola dhalikum llahu rabbukum la ilaha illahu halaka kullu shei faabuduhu wahuwa bikulli sheyin wakil agamba ti la tudrikuhu labsar wahuwa yudriku labsar wahuwa latifu lhabir yakwagaza kintu kimu ayagala bino byeyakuteerawo obitegerereko nti yalina obuyinza kati omwezi ogwa Ramadhan guzze nga okubeerawokwe tugenda kubeera nga tweyongera okugumanya okugutegeera ebimu kubitegeeza ensonga yokuna etegeeza nti ensonga yokuna etegeeza nti subhanahu wataala nti omutonzi nti okubeerawo kwa Allah alhissi okutegeera nti kati nga bino ebiriwo nyanja nezimira abantu ebizimbe nebikuba abantu zilzala gwe bayita musisi kiyugumya oyo ebyo bwe bityo alhasfu walmasfu byonna kulluha byonna bina byonna min alamaati saa assugura bitegeeza ekiyama ekito obubonero bwekiyama obutono naye ebyo byonna bitegeeza Allah subhanahu wataala nebirala almu'jizaati ebyamagero ebyaba ambiya tuli mukabanga kakubeera nti katuzimba obukkiriza bwaffe n'emirembe alhamdulillah nga tumanya nti tuli mu mbeera ey'okuyingira omwezi gwa Ramadhan naye omwezi omuzikiti gwekawempe tuguzimba era alhamdulillah musiraamu yatuleetedde awo ogulole guno ogw'obukadde obwo 20 nga ana ndowooza weguto yaguleese nga gwa mayinja ngulese guyiikawo n'omulala n'aleesa tripu n'aleeta tripu y'omusenyu n'olwekyo tutambula omulala n'atuwa maxipan n'olwekyo tutambula omuzikiti gwekawempe kataka gutambula era mbakubiriza nembakoola nti mujje tuzimbe omuzikiti ogwo nga buli muntu alina kyaleetawo okusobola okuzimba okutegeera obwomu bwa Allah okubeerawo okwe subhanahu wataala assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh GTV for unity and development.